Kale banyabo ne basebo tubalamusizza tubaniriza mujebale jonna je mutusako engalo obulamu buli butya embeera eri etya bitambula bulungi katusuubire naffe eno alhamdulillah nze Sesanga Bate the Great kula extra digest mugoba nsonga twogera ensonga ezigenda maaso mu ggwanga ne tuzimunyamunyamu n'abantu abatali bamu naddala mu kaseera nga kano. Olwalero tukomyewo nate ne Councillor Saulo Kulia Ziwa unakiika ku lukiiko olu Kampala Capital State Authority ng'akiikirira Kawempe North. Ye Kawempe North 2? Yes sir. Kawempe North 2 ku KCCA mu kibuga Kampala. Ate era y'omu ku baavuganyiza mu lukontano olwabadde olwavaawo mpitewo nga beegwanyiza okukwatira National Unity Platform Bendeweera ku ky'okujjuza ekifo ky'omubaka mu Palamenti owa Kawempe North omwali mukadde waffe Mohamed Sejjirinya Mungu gwe yajjulula mbulamu bw'ensi. Bingi ebitambula nese bukulikayo. Nakulaba mu lutabaalo ne ngamba sebo nakulaba nga nga ground oginywezezza ne manya nti ebiseera ebimu weetaaga n'osooka n'oyitamu n'omanya nti ebiseera byonna wentuukako mbeeri bantegeera n'abeeno nga tetunabagenda mu birala ebyavuddeyo byavaayo nga we byavaayo naye naawe ng'omuntu era birinako minzaani gye byakuteekako naddala abantu gye wayitanga kubanga abantu yensonga esinga okuba enkulu manyi nti n'ennyaniriza gye bakwanirizaamu tetwalaba nga bakuba mayinja tetwalaba nga bakutyoboola n'ebirala ekyo kye wajja mu bantu kikuwa mbavu ki okukakasa nti tomanya 2026 nsobola okudda n'enjogera nabo ate oba oli awo ne banneesiga n'okunzikiririzaamu. Muganda wange Sesanga neyanziza n'abatulaba okusookera ddala ndi musanyufu olw'okuba nti neetaba mu kalulu nenkanoonya nenzirayo nenjogerako n'abantu kubanga kyamazima abantu bali disappointed mu bintu bingi era ebimu ku byansanyusa kwe kuba nti no eddoboozi lye tugattako buli kaseera baba balikola ki baba balifuna era bangamba kule Saulo tukulaba otulwanirira tuli wamu naawe naye tutunuulidde ekibiina kye kigenda okugamba ekibiina kye kinaasalawo kye tunagenda nakyo ate nga n'ekibiina kigamba abantu kye banaasalawo kye tujja okukola kye ogenda nakyo buli omu ng'aliize munne ebimu ku byasanyusa okuba nti n'abantu bagoberera ensonga ate abantu bali redde okufuna change mu Uganda. Njagala abatulaba bakitegeere nti abantu beeteefuteefu okufuna enkyukakyuka n'okusingira ddala mu bukulembeze okukyusa obukulembeze bw'eggwanga abantu beeteefuteefu ekiseera balaba nti kyekyo kisaanidde okukyusa obukulembeze nekyo ekyo kyansanyusa. Bakama baffe bwe bagenda okunoonyereza ne bakizuula nti omu kuffe muganda ffe Nalukoola oba oliawo yali atukira yalina enkizo kuffe era ne basalawo ng'ekibiina n'abantu bakawempe ey'amambuka ne bamuwa kaadi era kati omulama gwe tuliko gwakudda mabega wa Nalukoola tulabe nti no tuwangula akalulu kano. Pulezidenti yatugamba nti twandibadde tuwangula n'ebitundu nga 9 buli 10 naye twagala okukola tulabe nti oba oliawo n'ebitundu 9 tubikola ki tubisussaamu kubanga abantu b'ekawempe batugamba nti bo beeteefuteefu nekyo ffe tulina okwongeramu amaanyi ne kandideeti waffe ne bannakawempe tulabe nti no tutuukiriza ekyo oba tulaga ekifaananyi ekyo kyennyini ekifaananyi kyennyini bannakawempe kye bakola ki ebyobufuzi bizibu osobola okwogera kirala ate n'ekikolebwa ne kibeera ki twagala ku mulundi guno 2025 by-election y'ekawempe ebeere tooki eraga 2026 ekifaananyi kya 2026 tukirabira ekawempe oba oliawo buli munnayuganda waali atandika okukiraba agambe kino kye bategeeza bwe tuba tugamba protest vote tuba tutegeeza ki tuba tutegeeza kino kitandikira kawempe era kawempe gye bagenda olabira kye tuyita protest vote tugamba tetwagala kutusiruwaza tetwagala kugamba nti ate batubbye akalulu nga tewalonze tukoye bana ate batubbye bakubbye nani ekyo twagala omuntu ayagambe nti no banzibye akalulu nga yakubye akalulu era twagala olwanirire tolwanirira kulya Saulo Ziwa tolwanirira Robert Kyagulanyi Ssentamu lwanirira akaluluko kubanga gwomanyi gwakoze eki gwalonze senga olwondo olwaleero Nalukoola n'olaba nga ate baagala kulangiriramu omuntu omulala kitegeeza olina okulwanirira ki olina akalulu ka Nalukoola
awe tugamba twagala kulwanirira kalulu kaffe protestive vote 2026 kakati kigenda kuba kifaananyi ekinene nga kirabikirawa kirabikira Kawempe naye nga bwefunye omukisa njagala okwebaza bannakawempe bonna abaagala enkyukakyuka abalaba nga waliwo ebitagenda bulungi mu Uganda ne basigala nga bali ku mulamwa nga bagoberera mbeebaza nnyo nsaba Mukama abampeera omukisa sesanga jjo nabadde nga ndi ku TVM nga ndaba baganda baffe ababadde ekitugumu nga bajjukira okuttibwa kwa Janani Lungu neneefumiitiriza neŋŋamba ddala kiki tulina okukola okutuusa ensi yaffe tuusa Uganda naye Archbishop we yabadde amaliriza yayogeddeko n'agamba gavumenti yeekube mu kifuba nti kyandibadde kiseera ekyokwesonyiwa okusonyiwagana n'okusingira ddala yayogedde ku Dr. Karukiza Besigye obulamu n'embeera gy'ayitamu gukomera n'ebiriwo ng'agamba nti kyandibadde kyamazima bwe kiba kisoboka ne twesonyiwa ne tuddamu ne tukkiriziganya ne wabaawo okwagalana okwatagana nti oba aliwo ekyagenda obubi tukitereeze naye nenzijukira Janani bwe yattibwa mu kiseera kya Amini byaliwo byonna nti ate abadde accident simanyi biki okubuzaabuza okwakola kino nentunulira ebiri ku Dr. Kizza Besigye nga omwogezi w'amakomera agamba mulamu agamba balina abasawo abasobola nenzijukira nga bwe byayogeranga ku Segirinya byennyininyini ebyo paka Segirinya bwe yalemererwa bagenda okumuta nga takyasobola kuwona akati nendabira ddala neŋŋamba kiki kye tusobola okukola mu Uganda naye njagala okubulira bannayuganda abali abalaba omukutu guno nti buli gye tunaakoma okwesulirayo ogwa Naggamba ne tulaba ensi yaffe nga ekulemberwa mu nkulembera etali ntuufu naye ne tusirika olwaleero njagala kubategeeza kiri ku Kizza Besigye enkya kisobola obeera ku nzi enkya kisobola obeera ku muntu omulala naye senga tunaasirika bwe tuti gye binaggwera ffenna bajja kuba bamaze okutufufugaza nga tetukyalina kye tusobola kukola kubanga basobola obeerawo ensonga ze twekwasa ng'abantu kino kiri kino naye bwe tutuuka ku kyobulamu n'ekyokulemberwa nze nandibadde ndowooza nti ensonga ezo tulekeraawo zikola ki tuleme okuzibalaatiramu tuleme n'okuzeekwasa tutunulire ekifaananyi ekinene eky'ensi yaffe Uganda yandibadde efaanana etya Uganda egoberera amateeka Supreme Court yasalawo n'egamba nti si kiri mu mateeka okuddira omuntu wa bulijjo omutwala mu kooti yaki yamagye n'ekizuula n'okizuula nti eri si kooti eri tribunal eyateekebwawo okuvunaana bannamagye abalina bye bakoze ng'abasirikale ate era ne bye bakoze nga biri mu sayidi era yamagye kakati gavumenti neevaayo neziimula ekiragiro kya Supreme Court andi omukulu yagamba nti kooti Supreme Court bye mwasaze ebyo tebiriiyo kati bwe baba bamulangirira nga bamulayiza baba batuufu kubanga tulowooza nti abalamuzi bennyini abo abatula ku Supreme Court eyo kwe kuli ne saabalamuzi Owinidolo yamulayiza wali ekololo kati mu kumulayiza abamutuufu bwe basala eri abamukyamu anti abalayiza byabakama gwagambye nti ono yawangudde anti kakati bw'abanga akulayiza wa kibugwe gwe balayiza tukuyite ki gwe bw'obanga olaba nti akulayiza wa kibugwe gwe balayiza tukuyite ki bwatyo Mwami Museveni era bwe yavaayo n'atugamba nti byabakama yamubba obululu miliyoni namba ate Mwami Museveni y'omu naddira byabakama n'amuddiza omulimu era addemu amubbe kati n'ekyo bannayuganda balina okutandika okwetegerera ne bwamubba tebimukosa anti bannayuganda balina okutandika okwetegerera era ne bategeera ne Mwami Museveni bw'aba ayogera ekigambo ategeeza ki kubanga wano mu 86 yatugamba nti nno eno enkyukakyuka si ya bulijjo enkyukakyuka ya muggundu ya namaddala ng'ali ku madaala ga Parliament awo nga bagenda omulayiza amaze okukwata obuyinza Mwami Museveni y'omu yagamba nti omuntu bw'aweza emyaka 75 abannasayansi bagamba abatakyategeera bulungi Mwami Museveni y'omu yaweza emyaka 75 ne constitution ne bagikyusa ne bamwongera ebbanga kakati twagala bannayuganda bategeere omuntu gwe badiiringa naye era bw'abanga ayogera ebigambo ebimu bategeere lwaki abikola ki abyogera baleme kulowooza nti no kyayogera kimuli ku mutima nti oba kyayogera akyogera ku lwa Uganda
Nolwekyo ffe nga bannayuganda nja kwongera okuyimirira ku nsonga. Ffe nga bannayuganda oba oli ludda ffe tusobola okukyusa ebyobukulembeze mu ggwanga lyaffe. Ate ffe tusobola obyogerako ne bikyuka. Mukulu Sesanga n'abatulaba, nze ndi kansala nkiikirira abantu ba Kawempe North ku lukiiko olukulu lwa Kampala Capital City Authority. Nalondebwa abantu abasukka mu 100. Kakati abantu abo essuubi lyonna balirina mu nze nga bagamba nti oyo gwe twatuma atuweereze. Naye njagala bakyuse endowooza. Wadde bantuma bantwale ng'omu ku bo. Amaanyi gasigale nga gali mu amaanyi bagasigaze nga bo be balina amaanyi n'obuyinza obusobola okwetegeerera. Era ng'ensonga nga zino ze twogerako olwaleero ez'obukulembeze obuli mu ggwanga nga twogera ku Besigye, twogera ku birala byonna byonna n'ebirala ebitambula mu ggwanga babe nga babirinako obuvunaanyizibwa. Era nga tusobola otutuuka ne tuba n'eddoboozi limu nga ffe bannakawempe North nga tugaa nti Dokita bamute kubanga Supreme Court yasala. Tetugambye ndino ffe tuli waggulu w'amateeka naye okusinziira ku nsala eriwo Dokita bamute. Tewaliyo tteeka likola reverse. Olwaleero ne banagenda enkya ne bakola amateeka. Kubanga abamakomera bagamba nti bo balinze empapula ezibalagira okuta Dokita Besigye, bo tebalina mutawaana naye, tebalina kye bamuhagaza. Bo gwabe gwa kutereka empapula we zijja nti akati mumute. Naye njagala kubuuza Oweekitiibwa Owinidolo. Ng'akulira ebyamateeka wano mu Uganda. Kiki kyayinza okutugamba nga Supreme Court yamala dde okusala? Kikati ye lwaki alinze eki? Anti naye yali omu ku baasala. Kati bonge kooti balinze eki okukola ekiwandiiko kubanga be balina okuwandiikira ekitongole ky'amakomera batte abasibe. Abaliyo nga tebali mu mateeka. Kubanga Supreme Court yagamba ti ne be baasalira edda bagenda kuddamu emisango bagikole ki? Bagiwulirize buto. Kasita babanga balina okwemulugunya kwe bakola ki? Kwe balina. Kakati bano badana bakusalira bo balinda ki okubata. Naye banga banakola ennongookereza mu mateeka agafuga ekkooti y'amagye tegenda kutandikira ku bano. Etandika edda mu maaso. Balina kusooka ne bona ne babata. Bakola ennongoosereza. Ne baddamu ne babavunaana. Babatwale mu kkooti za bulijjo. Kkooti za bulijjo weeziri. Ezivunaana abantu. Babajjeyo eri babatwale mu kkooti zaki? Za bulijjo. Ez'abantu ba bulijjo. Kubanga Mukulu Sesanga n'abatulaba. Bannayuganda omanyi beetaaga kujjukiza. Ebiseera ebisinga obungi tebajjukira. Njagala kubajjukiza wano nti Jamiru mukulu owa ADF bayo ky'abaana ekikywamba ku ssomero. Abaana bayitirivu ne bafa. Bazze batta abantu bangi nga bagamba ADF yekola ki? ADF yebatta. Tali mu kkooti y'amagye. Munnayuganda ali eyo atulaba abadde ekyakimanyi. Kyali mu kkooti zino eza bulijjo. High Court. Ali mu High Court. Naye Besigye gwe bakwatire Kenya ne bamukomyawo ne bagamba nino bamusanga alina emmundu. Ayagala kujjawo gavumenti ng'asinziira Kenya. Ne bamukomyawo wano bamutwala mu kkooti y'amagye. Wala kuba ye munnamagye. Tukkiriziganya nga bannayuganda obanga abantu abamanyi kati nganze level kwendi Besigye amagye yagawummula. Ate si ye yekka waliyo n'omusiraamu gwe bamutwala naye. Ajobedi Kamulege. Naye musirikale. Nakyo gavumenti eyagala kuteekamu bantu katengo abaagala enkyukakyuka. Kati bino byonna bye tulaba buzannyo bwa byabufuzi. Naye gavumenti temanyi nti esobola okufiira mu firimu yaayo. Esobola okufiira mu kazannyo k'ebyobufuzi. Kubanga wakati mu kazannyo k'ebyobufuzi balina obulamu bw'abantu bwe bakola ki? Bwe banyigiriza bwe bakosa. Nga Dr. Kalukiza Besigye. Naye emabegaawo nali ngezaako okwetegereza omutimbagano nga gwase. Nga kuliko abagamba nti Dr. Besigye azanya byabufuzi ne Muzeeyi Museveni. Nga balala bagamba Dr. Besigye mulwadde. Dr. Besigye nedda twakutegedde oyagala kudda mbantu oyagala sympathy. Baba kungubagira Mbaka Segirinya Mungu amusaasire ebyamusobako. Ndoza yali Mbaka Barnabas Tinkasimire ne Jose Nnyonyi leader of opposition. Yaga nti ebya Segiri nga bw'okyogedde ebya Segirinya byatandika biti. Nga tusaba afuna obujjanjabi kooti ne zitamuta na biki n'otabawo kikolebwa.
ndoza bali bagala parliament naye ekozese amaanyi gaayo eyise ekiragiro oba ebeeko okuwabula eri government kati olwaleero embeera gye tulabamu akuba Dr. Besigye njagamba nti nno bamukukusizza ne bamutwalako mu ddwaliro ng'embeera si nnungi ate ekiro matumbi budde ate ne bamuzaayo mu kkomera apaka lwe baagayo famire ye nti akati muleete personal doctor wa Dr. Kizza Besigye nga kitegeeza nti oba oliawo obulamu bwongera okeewa ne bwe yabadde afaana nga azze mu kooti ya Buganda Road n'ebintu ebirala ku bino byonna tutwale ki okusookera ddala Sesanga nga bwe nkugamba Mwami Museveni yali muyeekera njagala tukkiriziganye nga bannayuganda ne kakati akyali muyeekera ekyamazima engeri gyakolamu ebyobufuzi bwe ebuzaabuza era kyova olaba nti nno abantu basobola ovaayo nga bakontana ebigambo byabwe onayogera kiri onayogera kiri naye ekyenjagala okuyimirirako olwaleero nga bwe nkugambye bwe nabadde tutandika program nagambye nti bannayuganda balina okuyiga okumanya nti eno ensi yaabwe tosobola kusalira muntu musango olwaleero tugamba oba abantu balina endowooza nti dokita asobola okuba nga Mwami Museveni alina wayagala omuteera mu muzannyo naye bimukolebwako si bituufu ffe tuvumirira ekyo ekimukolebwako ekitali mu mateeka kubanga Supreme Court yatula negamba teriyo muntu wa bulijjo kumutwala mu kooti y'amagye ffe tetwagala kumanya oba ani oba Sesanga oba Sawulo oba WNRM oba waki tusooke tulwanire eddembe ly'abannayuganda kasitabanga munnayuganda tulwanire eddembe mu nsi yaffe wabeerewo enfuga ey'amateeka mu nsi yaffe kyekisinga obukulu kubanga Mwami Museveni bazze batukolako effujjo ebbanga ddene naye bannayuganda olw'okuba nti nno balemye okwekwata wamu era leero bwe bakwata owa boda owa taxi amuyitako buki bwe bakwata owa taxi owa boda amuyitako buyisi bwe bakwata owa loole owa boda amuyitako twetaaga kumanya eddembe lyaffe nga bannayuganda ffenna tuyiga okwerwanirira nti olwaleero senga okwata owa boda nga by'omukudde tebiri mu mateeka abenga owa taxi naye asobola oyimira naga nti kino kiki lwaki kino kikoleddwa tuyimiridde tugamba nedda kuba kati olwaleero bakutte Besigye enkya bajja kukwata omulala kakati n'omulala banakwata nga ne bali aba PFF nabo nga bagamba nti oyo bakuttewo NUP ekyo tulina okuba nga tulina eddoboozi eryawamu erisobola okulwanirira eddembe lyaffe bajjajjaffe betwali tulowooza nti nooba lyawo tebasoma nnyo basobola okulwanyisa abazungu nabo tebaali bangu mu kiseera kyabwe naye baabalwanyisa paka bwe twafuna ki obwetwaze ekisinga okwasa ennaku ekisinga ebimu ku kunnuma be bajjajjaffe okulowooza nti bwe tunaba twekoledde ku nsonga zaffe nga ffe bannayuganda oba oliawo bingi bigenda kukola ki bigenda kukyuka kubanga kubanga oli balaba abazungu nga kyekizibu ng'ebizibu byaffe ffe tubimanyi nga bannayuganda ng'era bwe tuba tugenze mu bukulembeze tusobola byekolerako naye emyaka kati bukyajji okuva 62 ebizibu bitulemye okola ki biganye okugwa bweyongezi tibana abakulembeze abagenda mu buyinza bayambala bwambazi kooti z'abali nabo ne bafuuka abaki abazungu kati bwetunira Uganda bwefaanana sente z'omuwa omusolo engeri gye bazoonoona amateeka tebagagoberera tuli awo ku sitewoola tukola amateeka ne muisalusoluzoni zigenda oyamba abantu bammwe twagamba teri kugula ttaka bagenda maaso ne bagula ettaka ttaka ki eryakasasiro ebuyala ne tuga teri kuguddamu kugula nga mwagala bamuyiwewa nga tugamba tulina ettaka eddundu eka 133 omuntu omu ye yawaaba lwaki tetwogera n'oyo omuntu omu gavumenti lwaki teyogera n'oyo omuntu omu eyawaaba oba n'abalala ne babeera 10 kubanga tolina gyogenda twala kasasiro gye batagenda kuwaabira mpozi ng'omuyiye mu Lwera n'Olwera naye bajja kuwaabira n'enneme ejja kujja ekyo kye tulina okukola kwe kulaba nga twaga teri kugula ttaka naye executive director omupya eyakajja gyo nabadde n'amawulire agamugenda ba nga naye yeetabye mu kukola ki bali mu nteeseganya zigula ttaka eka 2.3 naye nga waliwo resolution ya council eyimiriza okugula ki ettaka tugamba teri kugula ttaka tusooke twetegereze kubanga sente z'omuwa omusolo bwe zito bezigenze zikola ki waliwo ennakawuka ettaka tulinawo ekyanja ettaka lyonna lya KCC naye ebimu ku byogerwa nti nene ennakawuka baaligabana dda abantu baalikola ki twagala tusooke tufune lipooti kwero ettaka eritukola ki nga tetunaba kugula ddala tusooke tufune lipooti kwero lyetukola ki lyetulina tulabe nga kanso kyetaagisa okugula ettaka eddala oba tusobola okulaba nga tukozesa lino tulina ery'omu kiteezi juzi ebisaaniko byakutte n'omuliro abantu tugamba nti n'abantu abalinaanyeewo bali redde bagamba tusobola balekera ki
bwebanga tubawadde ssente basobola okuvaawo tusobola okugira temporary nga tuteekakawo ebisasiro ng'abantu bavuddewo nga betunoonya wetugenda oteeka ekyuma ekyomulembe ekisobola okuganyirwamu bannayuganda nga kasasiro alina ebimuvaamu tusobola omugyamu amasannyalaze tusobola omugyamu gaasi n'ebirala nga tetupapye bupapi kugenda mu maaso kugula ki kugula ttaka kugula ttaka tunule sente z'omuwi w'omusolo nga tetunadda ku nsonga eyo tunulire kooti ne gavumenti amasiga agalina okutambuza eggwanga bwe gaba nga gajja nga gakubagana gatyo buli omu ng'agamba ono mukyamu kiba kyoleka kino okusinga ffe bannansi be balina okuweereza ffe balalu oba bali eri be balalu okusookera ddala nga bwe nkugambye emabega nti Mwami Museveni buyeekera nolwekyo obuyeekera tebumuggwangamu gavumenti ye agikolamu ebyekiyeekera ate gavumenti eno njagala bannayuganda bategeere nti tegoberera mateeka kyova olaba nti ekola ebyo byogambye nti ani mulalu ffe be bakulembera ffe balalu abakulembera be baki be balalu abo bona bonna abatula ku Supreme Court Mwami Museveni yakola ki yabalonda etteeka bwe limugamba ate nekyebasala kiri mu constitution ya Uganda bulijjo batwala abantu abo mu kooti z'amagye omwami Owini Dollo ng'akimanyi nti kyebakola kiri mu ki mu bukyamu n'abalamuzi bonna nga bamanyi kiri mu ki ne Mwami Museveni mwennyini ng'amanyi kiri mu ki naye ayagala okukikozesa okutulugunya ab'oludda olukola ki oluvuganya kubanga ye mu kooti y'amagye gy'alina ebiragiro ebyaki ebyenkomeredde kuba yeye mukama waabwe era ye akimanyi bulungi nti abasirikale bagoberera order ni order okukolagona kuba kwerwanako kubanga alina ensonga gyagala okukola ki okuggusa nolwekyo awo wali ekifaananyi ekikulu ani mulalu naye bannayuganda ffe balalu kubanga effujjo eritukolebwako tuliraba naye tusirise effujjo eritukolebwako tuliraba naye tukoze eki tusirise sesanga n'abatulaba ekigambo obugambo ne betugamba ekimala n'obwoyogera ekigambo nga bwe ntudde wano n'omulala n'ayogera ne betutandika kweyogeza ku kkubo nga tutambula twogera n'oli abadde ki ekimala Mwami Museveni asobola otegeera nti bannayuganda kati batabuse enkulembera gye tubakulembera si ntuufu naye buli we tusirika Mwami Museveni akozesezza nnyo akasente mu kugula ddala n'abantu abali ku ludda oluvuganya buli gwe balaba alina ensonga zayogerako mufo ky'okuyamba bannayuganda n'okuteeka enkola okuteeka enkola z'amateeka oziteeka mu nkola bagula buguzi bantu oli ne bamuwaayo ono ne bamuwaayo akati abantu ne bagenda nga baggwamu amaanyi naye ng'ekisinga obukulu njagala kwongera kukubiriza bannayuganda tube n'eddoboozi limu teriyo omuntu agenda tulwanirira ffe tugenda okwerwanirira ffe tugenda okukyusa eggwanga lyaffe ate njagala bakubiriza 226 n'ekirala sesanga kye tukkiriza nakyo ffe nga NUP manyi ffe nze ndi NUP ate nzikiririza mu pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu tugamba tetwagala kwekolako fujjo ng'abantu nga bannayuganda kubanga ensi yaffe tetwagala kwekolako fujjo kiringanga olwaleero bwokeera nga ensiri ekuluma gwe n'okwata ejjambiya weekube otte ensiri oba ogenda kwekolako effujjo weerumiza wadde ensiri ogisse naye naawe osigala okoze eki olumiddwa kubanga ensiri eri ku ggwe obuzibu bwe tulina buli mu Uganda nakyo twagala tugyewo obuzibu buno nga tetwekozeeko ffujjo kubanga Mwami Museveni ne banne bagenda mu nsiko abantu abasukka mu mitwalo 5 ne bafa nga balowooza baleeta enkyukakyuka mu Uganda naye senga abantu abo basobola okudda engulu olwaleero ne balaba Uganda bwetambula ddala waliwo eddembe lye baleeta kiba kizibu okubamatiza ate era noddira Mwami Museveni ow'ekinana yali ayogerera ku madala ga Parliament n'omugatta ne Mwami Museveni ono ow'olwaleero n'obeerako obasisinkanya ng'ono alina endowooza ey'olwaleero n'oli alina endowooza ekinana mu omukaaga omu avaawo nga asse munne
era nze ndowooza ow'ekinana mu mukaaga ttono andi oli w'amaanyi akyali muvubuka yali muvubuka oli w'amaanyi muvubuka ate yali ku ndowooza z'abantu amaanyi alina mangi avaawo ng'ono mwami Museveni w'oku mulundi guno amusi kubanga ono byakola oli si byeyalwanirira oba ntegeera bulungi oba mmwe bannayuganda mwe muganye okuwulira byabagamba bagamba kirala mukola birala no byatugamba tubiwulidde ebbanga ddene tosobola gamba nti no abantu kati emyaka 3 babadde tebawulira abantu babadde bazze bawulira ate ne kakati ekiriwo kitegeeza nti okuwulira abantu bakukooye abantu badde balina essuubi nti oba oli waliwo ebisobola okukyuka naye tugenza olaba nga ebintu tebikola ki tebikyuka obulyake bulinga bulyake impunity ku bannayuganda yeeyongera bweyongezi buli kimu kyeyongera bweyongezi olaba gavumenti y'abaluganda abako n'ab'emikwano tolinawo osobola kukola gavumenti erimu abooluganda abako n'ab'emikwano tesobola kukola kituufu mu nsi ne bweba nga teri wano mu Uganda oba ontegeera kati awo nyini we wali ekinyusa ekisinga obukulu era 2026 ffe tugamba abantu beeteeketeeke abantu boogera ebigambo bingi akalulu tekasobola kujjako mwami Museveni akalulu kimanyi biki naye ffe tukkiriza mu ssemateeka ali mu Uganda n'okusingira ddala ku nnyingo y'ebyokulonda Article 1 wetuwa obuvunaanyizibwa nga bannayuganda ng'ogyeko okukuba obukubi akalulu tukkiriza tukkiriza ti gavumenti bw'eba tetukulembera bulungi tuli baddembe okugijjako aluyita mateeka ese ojongereko semu Article 1 wetugamba mateeka etukkiriza okujjako gavumenti nga tuyita mu mateeka tukkiriza okujjako gavumenti bw'eba nga tetukulembera bulungi nga tuyita mu mateeka takiriza genda mu nsiko ebyo twabigana twagala kwekolako fujjo tugenda kwesa kalulu kaffe naye ekigendo kyuka ku mulundi guno kyokka kyetugamba abantu bw'omala okulonda tokola fujjo bw'oba olina amaanyi beera woolondedde tovaawo bw'obanga olinamu obunafunafu genda eka saa 11 kola ki komawo twagala kusimbula we tulondedde tetwagala abeeruwero babeereyo bajja kuba batuweereza engalo abeggulu babeereyo bajja kuba batuweereza engalo ab'emasaka nabo baba basobodde tugamba Kampala mukono ne Wakiso tugenda kimaliriza wano tugenda kimaliriza ffe bwe tumala okuba akalulu buli omu kasita tumala ne balangirira awangudde tutandikirawo ogenda gye balangirira kubanga tumanyiye eyo wali katemba buli kaseera gye batutawanyiza kati tugenda va wano nga n'obululu bwaffe tubuwandiise buki bulungi ffe tugenda kusimbula tugeze Komamboga tumaze okuwangulawo n'obululu bwaffe tubulina ab'Ssekanyonyi nabo obululu bwabwe babulina ab'Ekikaaya nabo babulina ab'Akawempe wanu nabo babulina nga buli omu alina obululu bwe tubutwalire byabakama tumugambe kyamazima bulijjo obululu bukutawaanya bulwawo okutuuka naye leero ffe tubwereetedde free transport tetwagala kubonaabona ffe tubwereetedde nolwekyo ekyo kyokka kyetwagala byabakama atulangirire bwe tunaaba nga ffe tuwangudde naye mwami Museveni bw'anaaba yawangudde mumusaba naye akole kyekimu abantu bagende bamulwanireka bamulangirire mangu baleme na kulwawo n'essaawa zireme kuwera nga bulijjo tebatwala budde bamulangirire mangu bamulangirire mangu naye bwe tunaaba nga ffe tuwangudde twagala mwakolo byabakama naffe atulangirire ki ekifaananyi ekinene bw'otunulira ensi za Afrika zino teriyo dikiteeta avudde ku bukulembeze lwa bigambo anti abantu wewuliza nti mwogera bwogezi anti kati kino kyetugamba abantu on record teri dictator avudde ku bukulembeze lwa bigambo badictator bonna bavuddeko lw'abantu abantu nga bamaze okugamba nti ekimala kikola ki kimala ne bafuna eddoboozi eryawamu juzi mwalaba ekyali e Sudan ey'amambuka juzi mwalaba ekyali Zimbabwe wa Mugabe Robert wa Robert Mugabe waliwo ekyali mu Eritrea
tuze tubiraba. Tunisia, Mali, paka Syria. Tuze tubiraba. Nolwekyo ffe nga bannayuganda nga tumaliriza. Ffe tulina obuvunanyizibwa obunene obw'okukyusa eggwanga lyaffe. Ate gwe munnayuganda ali eyo atulaba oba atuwuliriza, twagala otegeera obuvunanyizibwa bwo. Twagala otegeere nti eddwaliro mu malwaliro butabaayo ddagala nti bikwata ku ggwe. Bukwata ku ggwe bunafu bwo. Omwana wo obutasoma bulungi. Omwana wo obutasoma kikyo kikwata ku ggwe. Mukulu Sesanga n'abatulaba waliwo sisitimu kati etambula. Ffe nga babeera mu bantu waliwo abantu ogenda ojjo balina abaana nti ono omwana yalwala simanyi kituli ku mutima bagenda basabiriza ssente. Abantu abakulu basanga mu butale basabiriza ssente. Ng'olabira ddala nti kifaananyi ekiraga nti no waliwo ekitagenda bulungi mu ggwanga. Kubanga eggwanga eririna gavumenti erumirirwa abantu baayo tesobola kulemererwa kuwa abantu bujjanjabi. Kiri mu ssemateeka nti gavumenti erina okutuwa obujjanjabi. Kiri mu ssemateeka nti gavumenti erina okutuwa ebyenjigiriza. Naye bw'otunuuliza ebyenjigiriza bwe bifaanana gavumenti yeesuulirayo gwa naggamba. Abantu batandise okufera bannaabwe. Omwana owa P1 asasula miliyoni 3. Miliyoni 3. Gavumenti neddira amasomero ga UPE. Omwana owa primary nemusasulira nusu kanaana mu 9 omwaka mulamba. Ngate bo batimanyi balina amasomero agaabwe bo bennyini ge bakoze nga abali mu gavumenti agasasula miliyoni 3. Akati ono gwe musasulira akanaana mu 9 mumusindise kola ki? Era agenda kola ki mu ggwanga? Kanaana mu 9 agenda kajjamu ki? Ate n'ebimu ku bikwasa ennaku nti abasinga abakungu mu gavumenti basomera ku ssente za gavumenti ezaaliwo mu biseera by'abafuzi b'amatwale n'ezaaliwo awo mu biseera by'obote bo basomerako naye tebalina kye baayigayo. Tebalina kye basobola kuteekateeka. Naye njagala kubategeeza bannayuganda abatulaba nga tumaliriza nti byonna byonna ebikolebwa bipange bupanzi. Tewali kikolebwa mu nsobi. Era temulowooza nti okubeerawo amasomero ga miliyoni 3 n'okubeerawo aga UPE ge bateekamu akanaana mu 9 nti si bikole mu bugenderevu. Bikole mu bugenderevu baagala gwe omwana owuwo omutwala eyo mu UPE amalirize nga talina kyasobola kufuna mu ggwanga lino. Ng'era bali abaana abaabwe basasulidde miliyoni 3 n'endala be balina okufuna mu ggwanga muno kubanga be bagenda okubanga be basomye ebyamafuta be basomye ebyamasannyalaze be basoma buli kimu. Infrastructures ze tugendamu ng'eggwanga kuba eggwanga lyo lino kyuko oba oyagala oba toyagala bagenda kuba beetaaga basomye nga be balina okukola emirimu egyo. Naye olw'okuba nti nno babateeseteese nga temulina kye musobola kukola bo beeteekerateekera obugagga bwabwe obw'abaana baabwe obw'omu maaso. Jesera kigenda tuuka nga bo bennyini be bagenda okubanga be bakola emirimu oba oyagala oba tokola ki? Toyagala kubanga abamwe baalemererwa. Banoonya asomye oba toyasoma. We tulaga banoonya asomye bagamba wasoma ki? Tukuwagu. Kakati abaana baffe bagenda kubanga babonaabona bonnyebonye. Nakyo kino kye bakola kiteeketeeke okwonoona ebyenjigiriza okulaba nti no bo beetutumula bo buli kaseera babenga be bakola ki? Nga be bali ku top. Kale tweyanze gesibula abantu baffe Councillor Saulo. Abantu bannayuganda mwenna njagala kubasibula n'okusingira ddala bannakawempe abakawempe y'amambuka Kawempe North bwe tugenda obeera ne by election. Tuwulira ebigambo bingi naye mbakubiriza olw'okuba tugenda mu kalulu tubeere kimu. Tulina kye tuyita protestive vote. Ekifaananyi ekinene kigenda labikirawa Kawempe. Lwekyo mbakubiriza tuwulira bingi baganda baffe betuvuganya nabo ne beboogera naye ebyo temubifaako. Twekwate wamu tunoonye akalulu ka kandidate waffe Nalukoola Luyimbazi. Pulezidenti yatugamba ebitundu 9 tubisuseemu ku lw'abannakawempe. Tubisuseemu ku lw'enkyukakyuka mu Uganda kubanga kano kagenda kuba akabonero akalaga kye tugendako mu 2026. Kale Ssaabasajja Kabaka awangaale ate mujjukire yatugamba tetukola ki? Tetubongoota. Bannakawempe temukola ki? Temubongoota. Kale tweyanzege kankwagaliza akaseera akalungi akuume.